Mabegako, bwe natandi kwa kutonto mibi tonto mibi yange mulungereza no Luganda. Amuno kuwendo uza zange ngapita kumukutu gwange ogwa Mordecai Morisa ogwa Twitter. Akasera katu kanendo uza ntuwebi enjogira vinzo kubanga tibili mumulamwa ilane ngamba nti sigenda kugira kubanga mpao chichuka. Wabula, akasera kamu mba nyumia mukono mku wanda Uganda bakola mu government ya wakati mwifono ebya waguru. Na ngamba nti ochimanyi tuwabade mu WhatsApp group. Nga tukubaganya ebirowoozo ku ndowooza yo gye batadde ku Twitter. Nesikamu ne ngamba okakasa. Okuvulo netegeera nti nyinza okubanga siraba ddoboozi lyange gye lituuka ne waliwo gye lituuka era nenzikiriza nti bwe nnyongera okwogera wayinza okubaawo ekikyuka. Kale nene ndowooza gye ŋŋenda okuwa oyinza okwebuuza nti oyogedde bwogezi naye nkiwa ejja kubaako weetuuka ebyeko ne byekyusa. Ngenda kwogera ku nsisinkano ya Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ne president wa NUP oba National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mumbozi eyabadde ya kafubo teyakiriziddwa mu bannamawulire. Ebimu ku byensobodde okufunako n'okulaba Katikiro ng'ayogera. Ategeezezza nti yandyagadde okubeera nga bannayuganda bakkakkanya obusungu. Tusobola okubeera nga tuwuliziganya twogere ku nsonga ezesimba. Owekitiibwa Katikiro nkwebaza olw'endowooza ey'enjawulo. Awamu no kubeera nga ofaayo nnyo kukulaba nga bannayuganda bakolaganira wamu. Wabula, mu bino byonna nandyagadde okusaba ekintu kimu ow'ekitiibwa. Nti newankubadde oyagala enkolagana eno ebeerawo wakati wa bannayuganda nange gye njagala okulaba. Nkusaba otunule mu maaso n'abakungu abalala n'ab'ebitiibwa na buli omu munnayuganda. Otunule mu maaso g'abakulu abaweereza gavumenti yaffe babeeko ebintu bye bakendeeza. Zibu nnyo okugamba omuntu gwe bawambiddwa omwana we oba gwe battiddwa omwana we oba omuntu atulugunyiziddwa nti muganda ng'ekkakkanya obusungu. Bano abantu be twogerako tumanyi ebyaliwo mu kalulu akaggwa. Abantu be twogerako reports ez'enjawulo ziraze nti benyigira mu bikolwa eby'okuwamba okutulugunya n'okutta bannayuganda. Abantu be twogerako abo nno be baakuba munnamawulire Kakwenza Lukira Bashija omugongo gonna gujjudde enkovu ng'oyinza okugamba zaamutuusibwako abantu abayinwa oba beyattira abantu be twogerako. Kale nga twagala okukolagana n'okubeera n'emboozi ezisimba ez'obumu nga bannayuganda. Bano abantu be twogerako be twagala okukolagana nabo bateekeddwa okusooka beekube mu mitima bategeere nti ensi tebagiyinaako bwannannyini bajje mu mboozi eno ey'obumu nga bamanyi nti ffenna tuli bannayuganda. Echo bwe kinaakolebwa emboozi ejja kusoboka naye bwe banajja nga beewulira essajja mpaawo kijja kukyuka ndowooza yange.